Coca-Cola oba kali egubye omumuzo omuyindi obye mugobi oba contractie witeko nagenda kusegera egwako ate nafuna abalala kusegera kati abayi baba bagenda tebakujjako gamba nti krimu eba ekoze eki kati kanisera kotika abaddewo ng'omuyimbi abeera n'ekigendererwaki buli omu aba n'ekirooto kye abamu babeera mu transit abamu batebabategeeza mulimu nti bajja kukola kutegeera tusobola kugamba mukabalaga kontrakti olwokuba obadde okola bulungi ojja kuddaawo onyigirize radio simba kuba bakuwulidde bakutegedde ofukeewo ekitabo radio simba erina amateeka gaayo nga ye kutegeeraesobola okufuna omuntu omulalaate era nemukuleetingawo oba abayimbi nange tojjukira gye wansanga tekyetaagisa kwogerayo nga tuyakikomando kitegedde naye kati oli muyimbi onfuna eduulu oli kuredio simba oli w'amaanyi tuza ontuuziza gwani antuuza kitegedde nga gwe wagulanga ekikomando nze nakuyanga ekikomando ngaolina kato kitegedde ati we ofunye n'ebirevu kaakati ono mwe abayimbi bano abayimbi bano be bagamba nti temweyibaala mutikawa wakuba regina eba tayimu ye eyo ebejja kwata mpola gumiikiriza okitegeera erinnya kati sera star ajira munduulu sinadi amala juli okikola otya ajulira munduulu naye ate tolowooza nti patience power tajja gijiramu oba joana park nabo bayimbi abantu balina abawagizi babwe babalinze buliyinzi tayimu yaabwe tenatuuka naye tujja kutuuka tubalaga abantu naye nkubira amayimbi omulanga nti erinnya telikukyusa tetuyadde n'erinnya kati emyaka gigenda mu kkumina naye wensanga kapalaga musinga amaanyi musinga buli kimu musinga buli kimu gwe ekyobamanya naye ate alina wanyambira ku saawa eno nze ntude ku microphone omukulu yaliko konso amanyisa miliyoni yani miliyoni z'abantu erinnya telijja kunfuula nti ono muyiseemu amaaso so muleme kututawaanya abayimbi abayimbi mutufuula ababi bojja n'okwata ku juli mulungi n'okwata ku kemisera n'okwata ku regina n'okwata ku duna mbaziira nga tebamumanyi bwe bamumanya bwe bati abeera w'abantu olwo ng'atandika okcreatingawo emikwano ate gwegyomwaliwo egyo emikwano egyo okitegedde emikwano egyo egijja nebegegandi naye bumanyi nti oliwakabi oli wakabi omanye akayimbaako kati omanyi gwe n'ova mu krimu kati essaawa eno omanyi nti nno bafuna ekizibu kati kantangaazeemu abawuliriza juli mulungi we muteekawo obasikemisira afuna mikwano gye nga mikwano gye bebalooya abasinga abalungi mu kikampala afuna ba chief justice ngabasala emisango okitegeera gwogamba mbu wamusayininza okitegeera kakati bali mikwano gye gwojja nebufayiro bo ne sente tukyazirira ozunga owaabira juli mulungi kemisira oba donambaziira okitegeera ngutuuka lulinga emisango bamuwuyo omukazi bamuwaje najaweyo tujja kukuwoleza tofaayo okitegeera kakati abo nawo bwebali noleeta bano abalala baagala obba wabi emikwano sera ofuna mmeka nti nfuna emitwalo ebiri ofuna emitwalo ebiri gwowenaku olwo oluyimba oluyimba sinadi amalala olukuta ensi yonna ofuna omanyi nti olwo oluyimba leluleeta abantu kati nayenga avuddewa nakola akademi emyaka ebiri nga mutwala mu ddwaliro muliisa akola training bakutraining bakola exercise buli kimu kyonna nendukwata nemutwala mu studio sente zake nemukolera vidiyo nemulabisa obulungi alabika obulungi nemujjamu okweyaliikirira nemugamba kakati omanyi ngenda kupangisiza abantu byebogera bino abahaja ababala abawasa naye omuntu waawo nemufunamu ekirungi olina kubanga omuteekamu ekintu ekisinga kyoyagala kubanga sera nejjuli ku bulungi bwe oba ku ndabika zaabwe balina kubanga basula bulungi balya bulungi baleme kubuzaabuzibwa baleme kugenda agayaaye agayaaye gajja kusanga agagala ayagala lugoye ate gamugwire gamugambe ntiabana abafere waliwo abafere b'ekibuga ababuzaabuza abayimbi ennaku zino akwata miliyoni ze nga agamba kiseera kino kati kusaawa ena mukuleetinga nagamba omuwala ayina amaalo gegaliddawa talina motoka ntioke asulawa teyasulawo alonayamupangisa.